Naja nemba gamba jeno Salim Saleh akandu naho half brother wa Yoweri Museveni mti byasuba bikutuka emabega keyo nemba bulya byonanga bwe byali banji ne muloza bya kusaga munange tugena mu myezi ebiri ne kitundu beddu bukyanga mbagamba Salim Saleh akandu naho embirinzi ne biwowolo bye sako ne mbere endala ya muyinga mikwano jange banji ne muloza bya kusaga. Unako lwalero amawulire genfuna agaba mu drone zange zesigika njagala muulirize bulungi. Buli mulwanyi yenna eyalwana ne Yoweri Museveni olwalero abukereza nkokola nayambala engatto okulaba nga agenda abeerewo nga mukwano gwabwe muyite misituni oba musituni Elly Tumwine liso moja nga asabirwe kololo. Mikwano jange ebadde nnaku na maziga nga kabwe jungira Yoweri Museveni muite Rutabayisirwa ne mukyala we batunuulira ebigenda maso. Enaku yayinze Yoweri Museveni nga alaba ebigenda maso n'embeera eriwo emususeeko. Banji drone zange ezesigika nazibuulira ne nzigamba gwe lindako bannayuganda olwero bagendo kakasa njagala owulirize bulungi. Salim Saleh akandu naho wali wamulabyeko ekkololo. Salim Saleh akandu naho wali wamulabyeko ekkololo. Njagala kubabuuza we obubaka bubadde butambula ku social media banji bagenze mu maka gani ga Elly Tumwine enakasero ani yalabye Salim Saleh akandu naho kamba wakatambi mugenda kutyensi. Ani yalabye ku Salim Saleh akandu naho Moses Ali kabwe jungira Moses Ali asobodde okusituka najja yadde ne bamuletedde mu kagaali ne bagamba kubanga jangoberewo. Moses Ali ye musajja watu ne bamuleta. Njagala webuse lwaki Salim Saleh akandu naho tebamulese. Video tufu etandise ono Moses Ali abadde omusajja watu nga banne bayimiridde ye nga tamanyi na bigenda maso ngalaba musimu gwa Tumwine ngalaba bajjajja ba Tumwine naye bamutwala kati ngenda bawa ga Salim Saleh akandu naho. Salim Saleh akandu naho njagala ekyalwe baziika Elly Tumwine mutegeere ekiddako mutegeere kigenda kubeera kitya kyoba okolera kitambuza video muli batono ngamba wa mawulire gano mu mirasana. Drone yesigaleta zigwemu amanyi. Muli batono you are few in numbers. Sharinga video bigemu kusaga. Ene nsonga ya gwanga. Ene nsonga si ya kubalatiramu. Misituni. Misituni nge sawa zino. Ali mukofini. Omanyiche chitegeza jubileo. Misituni ya sawa zino ngatacha asobola kuogera. Misituni esawa zino ngatachi asobola na kuyimba. Misituni Museveni atunulide sanduko ngateka kechi muli nagamba ha nange balindeta wano atenga jete kijja kusoboka kumuleta wao tekijja kusoboka Yoweri Museveni kubulira wallahi bilahi okuda kubere lya mange getuda na mwebe aliye bisanje Masaka. Museveni gotojja kulinya kololo echo nchogera mu milasara. Njagala ulirise bulungi. Bana basajja batya. Bana basajja tubakutte waluma. Bana basajja batandise okwalukanga bwe bagalya. Kubanga balaba obulamu bugwawo. Omanyi kye kitegeeza. Misituni enkyanga agenda kusula mu ttaka. Omanyi kye kitegeeza. Misituni okugenda mu mbeera. Uliriza video kanta andike. Owe memeto no vaku video mba waga Salim Saleh akandu naho. Mikwano jange mwena mba buzako. Njagala mwena abaliko kumkutu guno. Muno onyeleze kujeno kalekezi Kaihura. Kaihura esawa zinu nabagamba na ye. Aga muno onyeleze duwako elage nafuna. Jeno kalekezi Kaihura. Walu wabavubuka abamu was project.
abali mu maje abamuwamba. Kaleke Skyula bamusibira mu makage agali eryantonde famu emu gyentegeddeko nga takkirizibwa kufuluma, takkirizibwa kwogera kigambo kyonna era nga bamutadde mu interrogation ez'enjawulo ez'ebigenda maaso. N'omukulu gwe batassaa mu kahamba kuteesa naye ebibye byasiba bikola ki bikutuka. Ntandise video entuufu. Salim Saleh kandu naho. Yoweri Museveni ennaku zo siri numbered. Era sirowooza inti ogenda kwogerera bajjena basatu nga gwe naawe tebanna kwogerera awe kololo naye gwe tekijja kusoboka kugendawo. Yoweri Museveni emirambo ebiri egiri mu firiji egyasigaddeyo njagala olise bulungi era bannansi ngenda kubalaga obukakafu. Najja ne mbagamba nti misituuni yatwalibwa Nairobi ne mbagamba Najibwe Nakasero muwalawe sibye yayogedde diukopi muwalawe sibye yayogedde saabyogera wano kubwengula nawabulya kubya Jacobolanya ne mubiwulira ne mbagamba Salim Saleh akandu naho okubale na fulumu ya mawulira agonze yasooka no kubwengula taddanga mukulabika n'olwaleero Talabiseko n'enkya temugenda mulaba. Kati muulirize video y'olwaleero owemmeme ntono va ku video ogende sala beki sharinga video ebintu bijjemu omuzannyo kuba mawulire namangi mama nyabo ntandise bwenti Museveni kikwakire nga bwe kyayakira bajjajjaffe era embeera gy'olimu Museveni nsaba Katonda ajongerere ddala. Njagala okubategeeza bannayuganda mwenna abali ku video nako olwaleero Yoweri Museveni esawa zinaine mirambo ebiri mu firiji era gimususeeko anoonya engeri gy'ayatulira ensi. Katonda yabawadde ekyengera ky'emirambo n'abasaba nabo bennyini bakaabeko. Nyakutegeeza ekigenda mu maaso mu gavumenti ya Yoweri Museveni kyenugula kubanga njagala okutegeeza esawa zino baatuula mu meeting ey'ekyama ne bagamba mulambo ki gwe tusooka fulumya. Bangi bao kwa misituni bamuteka ku mizani nga misituni ye munafu. Musajja tu misituni yali afadda nga bwe twali twabagamba ne badda mu kwebuzaabuza. Olunaku lwaggulo babadde mu meeting nga banywa ka chai mu State House Entebbe ne bagamba omulambo guno omunene tugenda gukolera ki. Njagala kubabuulira ekiriwo era mbabuulire embeera nga bw'eri mugenda ku TNC mugenda kwewunya mugenda gamba Katonda ayina amaanyi mugenda kutya Katonda mugenda kwewunya jajja Godi gwe mwana kyali wange dogo aliyeyo mu ghetto. God is nene God ayina amaanyi jajja God ayina amaanyi kamba wa mawulire ulirize mbosi. Museveni yafukamira ku maguru gabiri naita mukyala we Janet Kataha Museveni namugamba ekubo obirabe bigenda maso obato biraba nti misituni afiride ku myaka emeka nti kaga mu munana fetu inemeka era Yoweri Museveni olunako olwalero mbagamba musanduke bwe mbambaddemu omulambo gwa misituni wabulayi nva ku internet. Yoweri Kaguta Museveni njagala oveyo mubikulekese bwe kubanga omulambo gwa misituni guwadde mu kese eyo katongole nva ku internet njagala mubikulekese yo. Elly Tumwine bwabanga kesi gye mututtawe kololo abaddemu hey, mweno musaganensi, njagala olirize bulungi. Naja nemba gamba, inti Yoweri Museveni musajja musezi. Yoweri Museveni ne government basajja balogo. Baleta abasawo okuva mu bitundu ebye Madagascar. Ne bajja wano, ne basaba Yoweri Museveni emirambo gy'abantu abamuliranye. Abalina okuweranga sadaka. Bamuobu yinza mutabani we ne odweke lwabogo. Museveni na wayo bane era abagenda okufa mu mfa etategerekeka.
Elly Tumwine lisomoja musajja watu wenjo gerera era keso kuvalwe bajiles ne muchala wetanalaba kulisomoja omulambo webuze kuliruddawa bino mubadde muze mubiwulira.